Nagavamu. Kwa si chango gavamu. Nagavamu lwa busungu. Ogavamu wakachi. Yali ukumi mu lwenda yali che official chenda. Official chenda. Nga che chikunyiziza. Echanyiza ti twalina obulumi bw'amaanyi nnyo ku basajja b'obubote. Engeri gye batuyisaamu, engeri gye battamu abazadde bange, kati ne nnyingira n'ekiruyi. Nange ngamba nti nange bwe naatuuka ewaabwe nange nkole kye baakolawa. Kye baakolewamu. Kati Pulezidenti Museveni ate n'atugaana okuwoolera. Nga botta civilian. Naye bakuteeka wali ku muti ne bakuba amasasi. Ekintu ekyo kyannuma nnyo. Ate nga nali mmanyi nange ngenda kwesasuza. Sizo uingira kwesasuza. Kwesasuza. Kukola revenge. Revenge. Ngandi basa bazadde baffe kale naye kanyingire. Ngendi ba mponye. Nange nengwa ku basajja abo. Pulezidenti Museveni n'agamba tewabaawo omuntu yenna awoolera. Biri byonna tubikole ki? Tubyerabire. Tubireke. Kati bwe natunuulira ng'abantu abo ne mpulira nga kati gundi yange y'okubeera omusirikale ne ndaba nga tekyayamba. Ne ŋŋamba bw'odduukirira enduulu tobeera gye waddukiridde enduulu. Ekiri kasa ensi efunye emirembe. Ate n'ekirala gw'oyinza okuba ng'opulaaninga kirala. Naye nga ne Katonda apulaaninga kirala. Biba. Era kyali kusalawo kwa Katonda nga tekayibanda bino biwedde komaawo kati jangu eno. Ate nnyina bye njagala okole ki? Okole. Okole. Kuba ye Katonda yamanya nti walibeerawo leediyo gye bakola eya Buganda ate erivaako ate aligenda ayogere ne Pulezidenti agizzeeko alibeera Kayibanda. Kwekunzija yeno n'anteeka eyo. Ebyo nagwo wabikola. Kati kuyinza okuba ng'oli wano olwamiti naye nga tumenga Katonda yakuleeta wano olwamiti. Ng'amaanyi oyina mangi. Amaanyi. Amaanyi go ng'amaanyi.